Katikkiro Charles Peter Mayiga asinkanya abavubuka okuva mu matendekero ag'enjawulo bwe babadde bakyusa obukulembeze bwabwe mu kibiina ekibataba mu ggwanga lyonna ekyankobazambogo. Katikkiro abakubiriza okumanya ettoffaali lya Buganda lye yateeka ku Uganda basobole okulirwanirira. Tulina omugabo munene mu Uganda era ntera okukigamba abantu singa kampuni oba oli awo Buganda yesinzamu emigabo era mu abavubuka mulina okugulwanirira tugulye. Katikkiro avumiridde enkola eriwo ensangi zino ey'abavubuka okusabiriza. Mpulira abavubuka aba Buganda ennaku zino abamu si bangi naye gye bali abatayagala kukola naye nga baagala ebirungi. Babaako gye bagenda mpulirayo bakyala eno bakyala eri bagenze kusabiriza bwe batuuka eyo ne babajja ku mulamwa. Ono abajjukiza okutunula enkaliriza baleme kugwa mu butego bwe bayinza okukozesa okubajja ku mulamwa. Munywerera timutuswaza n'akatono gwe mulebe ne bwe gamba nti yimba nti omuganda omulungi aba mufu toluyimbe mbawulira temubeera ng'abo. Katikkiro agamba nti wadde nga waliwo ebbula ly'emirimu mu ggwanga abavubuka basaanye okukimanya nti kwatasomye gujabagira. Kakati bwe wanaaba wonebeka n'abaakakisa kamu nga baagala ayina digiri ayina diploma ayina ebbaluwa nga gwe tobirina gw'onoosigala mu bbanga. Omukolo gwetabiddwako eyakalondebwa ku bwa pulezidenti bw'ekibiina ekigatta bannamateeka Isaac Ssemakadde ng'ono akowodde abavubuka okuyimirira wamu naye ku mulimu ogumwolekedde n'awera okulwanirira Namulondo. Era nzize wano okwegatta kowoola n'okukunga abavubuka bonna mu Buganda n'ebweru wa Buganda okutwegattako ffenna okutambulira awamu naddala okutereeza enkola ey'amateeka mu ggwanga. Katikkiro amukubiriza okufuba okulaba nga waliwo enfuga ey'amateeka okukosa okulwanirira ekitiibwa ky'omulimu gwa bannamateeka. Twetaaga obuluŋŋamu nga mukola emirimu kubanga amateeka oyinza okugayita omuyungirano gw'emirimu gyonna. Awo nno ssebo omulimu munene naye ndowooza wazze weetegese era tukulinamu essuubi totuyiwa. Adrian Rubyayo okuva mu ssettendekero lya Makerere yaddidde Annington Kakeeto Seremba mu bigere okukulembera Nkobazambogo mu matendekero gonna atubuulidde ebimu ku byateeseteese okukola mu kisanja kye eky'omwaka ogumu. Obuvunaanyizibwa bwaffe obukulu kwe kunywerera ku nsonga za Buganda Ssemasonga 5 kwe kuzitembeeta. Ensonga esooka y'enkulu ennyo kwe kukuuma n'okutaasa Namulondo. Bano bagguddewo enkola etuumiddwa ettu lya Nkobazambogo mwe bagendanga okuyita okutoola eri emirimu gy'Obwakabaka buli mwaka. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Spark TV.